Mukama yeebazibwa ab'emikwano mwasibye mutya kansubire nti buli omu ali bulungi. Tugenda kukola engeri tukozesaamu akatungulu ne jinja. Akatungulu ke kano naye kati buno obutungulu saaka kati bwe buliwo naye oba olina akatungulu nga ka papo kali oba kala ya papo kokozesa kubanga kalimu amazzi naye bwonna butungulu bulimu amazzi naye kali akapapo kalimu amazzi mangi, so tugenda kukozesa kano. Engeri tugenda okukozesa jinja mugenda kwamulaba engeri tugenda kukola gye ngenda bikozesaamu. Kati jinja akatungulu n'amazzi dokajjawo bw'oba oyagala okasalamu n'otandikawo bw'oti. Kati bino ebyokungulu oba oyagadde obijjako oba toyagadde tobijjaako. So just ngenda nkole ki mbyozeeko nzije ntandike kubanga bino ebyokungulu obijjako nabyo birimu ekiriisa okitegeera. Kati maze okukola ki okukinaazaako. Oba osooka jinja oba osooka katungulu it's fine kubanga bw'obikuba mu mashini biyinza otwala hard time mu mashini. No jinja si nyangu okukuba mu mashini, ogikubamu naye si nyangu eyinza otuuka wansi naye ekwata mashini netambulayo. So kyova olaba nti ngenda kukozesa kano akantu nga ngikola kitegeera. So osobola okukozesa wano awatono oba wano naye kankozese wano kubanga nze okusinga neetaaga mazzi gaayo. Omala ngenda mala nkole kingi kammule okitegeera. Ndowooza mulaba mala ngenda kukola ki ngenda funa akasenge kyankole ki ngikamule yiino funa wano piisi. Manyi tukozesa bino ebintu nviiri zaffe eza growth kubanga bino bikemiko ogamba yesu osobola ogenda mu saluuni oba osobola okufuna gundi naye ekirungi kya bino biri naturally okitegeera. Bino byo biri naturally okitegeera biri naturally. Bino aloe vera hair growth okitegeera kino kirala bikola kibyongerako. So obanga ogikozeho oti bikubeera nyangu nnyo okukola okukamula n'oggyamu amazzi n'omala n'oganikisinga n'akatungulu olina oggyamu n'okukamulirizo. Kati kiri gy'oli oba ssaawa emu oba bbiri omala okola ki n'ozinaabamu nekibanga kiri kiriyo okitegeera. Kati maliriza mulaba kola bukozi bw'oti nga amazzi gakola ki nga gavaamu. Naye businga oba ogamba nti okube mu mashini amazzi mukwano oba ojja kufuna matono ate mashini tesobola kukola bulungi. Ejja kutwalira time n'okolesa wano n'olaba mazima ng'okoze ki ng'omaliriza okitegeera. So kati wano tumazeewo kati nfunye wano akatungulu kaffe kati kengenda okukola kengenda okukozesa naye ko oba oyagala nako osobola okukozesa wano kubanga kyagala mu mazzi okitegeera. Kati gwe mukwano oli Uganda ne bw'oba tolina mashini okozesa akatungulu kintu kyangu nnyo kubanga nnyo gundi gyebuli okagula olina okakozesa wabula bwendikakozesa naye obutungulu buyingira mu maaso maamanzi. Omanyi bagamba nti kyoyagala kikuseeza okitegeera. So nze maye enviiri obulungi bw'omukyala akwefaako so n'enviiri oba tozifuddeeko tezisobola kukola. Oyinza okugamba nti no biyingira mu maaso naye mukola. Oyinza okugamba nti no bino bye bakola simanyi sibitegeera oyinza kwakalimba kwano. It's better before you complain you try it like 3 months oba ojja laba enkyukakyuka oba ojja kulaba oyinza tebikola bwe n'ogyokana kiraki ne complaininga naye nga kiri kiriya wamu ne oyiro ya gundi
eya carrot. So kati mulaba nti obukola bwoti mugenda kulaba nga nkola ki nga mbukamulamu. So nebuyingira mu maaso tolaba akamaliriza. So kati ngenda bita akasengejja wali tusengejje tufune amazzi gaffe. Bwe gaba nga tega osobola okuteekamuko okutuzi tutono bulaba nga amazzi g'enviiri go ng'enviiri zo nnyingi nga amazzi g'oggyemu tegasobola kumala. Nkozeseza akatungulu kamu lwa nsonga nti kati Ramadhan mugimanyi nti n'obutungulu babusiira, so saagadde kwonoona bintu byabwe. So nkozeseza akatungulu kamu n'enviiri zange nga bw'oziraba ezo ziba zetaaga obutungulu nga 3 naye kasita ngenda gizimikisinga n'amazzi ga garlic aga ginger. Kati nfunye akasengejja kange kati ngenda bisengejja. Nsooka obutungulu tegeera ngenda sooka obutungulu tulabe amazzi engenda okukola ki okufunamu. Mulaba bwe gayiika mulaba so tokuba mu mashini negana engalo osobola okukola ki osobola okukozesa olaba okuba nga nfunye akasengejja katono mulaba bwe ganaaba ganammalayo basijja kugatamu ki basisobola kuteekamu mazzi okitegeerayo. Okay, kati obutungulu mbumaze kati mulaba amazzi genzigyemu kyokka nga yiye kati ngenda kusengejja ginger okitegeera ngenda sengejja ginger kandi ate endala bawulo eya ginger. Teekamu kitegeera mala sengejja bayira abamu bamufumbako naye ate bw'omufumbako mwana ekiriisa kiba kikoze ki kiba kigenze. Nange nyinza okukola vidiyo nga emu n'otagifunamu naye endala oba ogifunamu. Please first use and after complain. Oyinza okugamba mwana tebikola biki, try and see, try and fail but never fail to try. Si ekyo? So buli bintu byonna osooka n'obigezaako. Nze bwe mbikozesa n'ebinkolera si buli omu nti kale nti biba bijja musanyusa, naye nga mu vidiyo zonna zemba nkola oyinza ofunamu emu ng'ekola ki ng'enkuyamba okitegeera. Mugalaba nago wambala gegano endaga mugalaba agajinja ag'obutungulu gegano. So right now ngenda bimikisinga. Mulabaye ginger and water, ginger and not water, I mean ginger and and onion. Kati mulaba we gafoose. So get something like this. Okay, put this one like this. Kati ngenda nteeke mu mutwe mukitegeera. Kati gano gali akatungulu kamu ne ginger emu.
without oil. Oba oyagala oteekamu oil, but me, I will not put oil. Maybe after. Naye nga so kugoba tolina mashini todawo ne weemulugunya ate mashini biki mashini ino mbadde nayo nenjagadde okozesa kali easy ate n'amazzi gavaamu nga gali clear. Ekitegeera olaba. Please subscribe. Yeah. Kati tugenda kutandika okuteekamu mu nviiri zaffe wano. Ginger with onion. So take them. Amaze k'obutungulu mugamanyi mwana binyingidde mu maaso naye olaba nti sometimes bagambayo tulina otutandikira emabega ng'oteekamu. Bw'oba oteekamu otandikidde emabega ate waliwo ebisobola okukola ki okuyingira mu maaso go. So kati olaba ntandikidde mu maaso so ne bijja mu maaso ate nga bisiiwako bambi akamala naye so oba olina makinga sure nti tebikuyingira mu maaso. Nkitegeera. Kati ganingiridde gali amazzi nti gatambula gokka. Just yoyiwamu. Kati go gaba geetwala wansi gokka. Mukitegeera. Olina okwegendereza tebikuyingira mu maaso. Olwo omala oteekamu owulira nga wookya. Owulira nga wookya so oba olina osibawe empiira esobola okufuna ki ebbugumu.